The President, the President of the Republic, of the Republic of Uganda, of Uganda, exactly. Emizira, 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 Jamani, Abari VIP, Sikaurira Karulu, Abom Shabati. His Excellency, welcome to Seveni. Atukide Namonji, Wenkuba, Era, Amazokubanga, Tuka, Titifana, and Cholaba, Wanoku, Soul TV. President Atuse Wakatimu Namunji Womuntu Atenga Nenkuba Era Amazokubanga Tuka Sawazi. Kulembeze wegwanga ne Mama Janet Kata Museveni bwebatu se munamtukwa wenkuba atene bajitambuliramu eche kirago obuzira okusinzira ku bantu abali wano bagenda maso nokubanga olaba ekifananyo kyo ku Soul TV eranga fala kutusa keche kifananyo kyo ndi choka omukulembeze wegwanga agenda kuita ku red carpet ye ate agende atule mu ntebe ye cheche kifananyo kyo na maso nokubanga olaba gwali ku Soul TV. The National Anthem.